bakutuusizaako wabula kasirema ke tugenda okulaba 18 strictly 18 kudda waggulu bw'oba togiweza bambi nga bakuddiza ebiyitaabyo ng'otandika strictly 18 nakudda waggulu nkiddamu 18 nakudda waggulu nga bagamba Finline features nabo begasibwamu okutuusaako sinema. Hello, I'm Johnny Cash. Unaitibwa Johnny Cash. Nga bagamba Finline features bakutuusizaako ketwolekedde ne bagamba Ajase Films Production ne VJ Juniors Production ne bajja gamba 3 Arts Entertainment nabo begasibwamu olwaleero kwanjula kwa sinema. Nga bagamba Steve Abigelman wabula Keanu Reeves yagenda bakulembera olwaleero yakayise feeling Minnesota. I have to go with my father because Sam came first, you came second. Akatuuka abuuza lwaki isabibwa okwata ekkubo genda shikana kitange anti lwa nsonga Samu yasooka okuzaalibwa gwe n'olyoka oddako limwetegefu gwe People beat. balina akazanyo ke bazanya ne bajja bagamba Cameron Diaz tagenda kabulamu kuno kona kwanjula kwa sinema ne bajja bagamba Deloy Rindo 1 2 3 bazanyi ba lulango Beats paper. wabula Cotton Love oba Cotton kwagala daba nno maama ali ku kiddo maama akuba dope nga bagamba Michael Respond oba Respoli naye muneeno kaino kagenda okuzza amaaso mukwetoolola ennyo maako yalina ebifaananyi bye yatimbe wano ebyaba maasozi nga bagamba Levon Helm wabula David Allen Smith ne Ratho bonna muneeno kwate kubo ve wano obadde kiggwe sebo yakasindika mukagene kashika ne maama waako nga bagamba kitayi waako nga bagamba lwakubiri oba Tuesday naye agenda kubeera muzannyo olwaleero hale talina okusira ku muzannyo gwe baali bazanya ono yawangula Losi Roboshi yayiye enguliko gye bateeka mu sinema yakagamba teeka wano musaka ateekawo ne bakuba tufudde nga bagamba Francis yakola ku kasita y'abazanyi Eugene yakola ku bwambalo bw'abazanyi Naomi Shohani Martin Walsh yakagatagata naye nga bagamba Waltroid yakola ku bifaananyi ebyali bya sinema kale Santa Shumase tiyabula ku mukolo nga bagamba Eric McLeod yali company producer wa sinema balanisha okubagana amayinja Iweni Stroff yali mukungu mukafulumya nga bagamba Dan DeVito Michael ne Stacy Shah be bakafulumya mu butongole wano nga bagamba Minnesota myaka 2 ejayite mabega yitawo yakasukuma mazzi Steven yawandiika ate yali director w'okuntiko kayino mu kaseera kano bagezezzaako okulaga mu bufunze obulamu bw'abavubuka ababiri omu yali mukulu wa munne omu yali ayitibwa Sam kali nga bagamba Minnesota ate ku lunaku lwakakati waliwo nakyaladduka emisinde mukazi wattu embwa zimuleeteddeko eggaali emabega mukwati ayambadde ekiteeteeki ky'abagole anti weegire gwe li ready babano mukazi wattu asiri tukyagudde sebo embwa zibadde zimugobya mmotoka ayambadde ekiteeteeki ky'abagole todduka kino kyamwambalira ne kimukwatira wano gwe nnyabo njakusekula alina yitwe njakwabya omutwe singa ogezaako okukola ekyobutumbaavu anti kakasa ntomishinga byerabireko ready nze sigenda kufumbirwa mutumbaavu oyo byabadde ku diiru kono fuck the deal toduka gundu yakakuba bule y'ekisajja gwe nandikubye mu face naye ate lunaku lwambaga kati to fucking up kuba tuuso kena kusire wacho otandika okunziba shete jangu otandike nga sikufuddeeko bushaga
I don't even want to think about it. nze kyagana kirowoozaako ekyokunziba And you're gonna cook. kati ogenda gezaako ofumbirwe roodi ofumbe Suck his cock every week. ogenda shakinga koko ya atlist buli lunaku bwalina okunyunyuta zobula nvaako Because that's the worst thing I could think to do to you. That's why. kubanga kyekintu kyokka ekibi kyensobola ogezaako okukola kusinzira byonkoze wanziba It's up nice and pretty because people are waiting. njagala obeere mulungi bwe kajira n'akanyiga teweekyanga boy You wanna fight me? oyagala kunwanisha nja kukutuga kamubba kati akatwala mu bufumbo bwa mpaka Change my mind, Bill. ate nkyusiza endowooza yagwe sigala wano nakwate kubo nasooka afunako kanyama omu ne bakwate kubo bayingire munda ayina akabala kayitibwa reds lodi ayitibwa red mwe mudeeri Go get a job, man. Got one? Hey! wayi gwe storeki Good, that was good. awo si wabi Hey guys. storeki mwe kono kiruthi Baby. bajja babuza abasinga muno wange I took care of that little problem for you. namaze dde okulabira ekizibu kye mwabadde mutaddewo n'omusasule Go fishing or something. waliwo ofiisa seba abakolera ebintu byabwe kugamba abikkabikka obujulizi singa baba balina emisango gye bazizza bamusasulira eno mu mpola bamunyigira eno mu mpola Do this week. Good. tukoze tutya wiiki eno kono bosi tubadde oke kano yalinga business manager we Could have been better. wayi It's good. Business is good. bizinesi simbi bizinesi etambula bulungi okakasa ati ye oli yaseka wayi manyi Every day is payday. manyi bagamba nti buli lunaku luba lunaku lwakusasula everyday it's a payday n'amusimba omutete gwe n'amwongera musajja ono akola emirimu tekisado gye waguze ennungi What's this? ate kano kaki leka tulabe American dream, huh? ndowooza wasikanya ekirooto kyo Hey, nah. ayina efo kye yaguze se bwe yakiguze eyo kali ofiisa bw'amala okubikkiriza bamaze omusasula omutete gwe yakwata ekuba okuvaayo ye ofiisa sebo wanene yandibadde nga detective mu Minnesota kali kati akamali kenkufunidde kali oto oli yagenda okubeera omugole omusajja kano ke kamali ke bamufunidde kyokka kagendayo mu bufumo lwa mpaka kasasula bbanja Feel bad the way you Freddy bad crowd situation. mbutuufu oli mukazi mubalagavu naye ate kibi nnyo okuba nga wakulira mu mbeera eno Oh, naye omanyi give me a call. bw'obanga ofunye ekizibu kyonna gwe kubira essimu kubira kasimu tewali buzibu owulidde Fuck you. weegire wayekanyirira kabalagavu kamala She was beautiful yesterday. kabadde kabalagavu jjo Now for today, she's mine. anti olwaliro kange oba wakegadde jjo olwaliro kange nayingira munda kati alina pata naawe Looking at. kati gwotunula ki Let me ask you something, Lloyd. nkubuza ekibuzo lwayi Such a fucking wick. lwaki obeera mutumbavu saawa yo naye Huh? tunuyatunulya ebyekitumbavu ayitwadde ebbali waliwo baasa ate eyingira mu kibuga ono ye Keanu Reeves ag'obuzaali tulabako mu sinema za Matrix kabaka nga bw'omanyi abavubuka tebaagala kunaaba yasooka ne yeerongoserezaako eyemmanga namala n'ayitawo kati agenda okujja ebbali wano waliwo kikawulu bambi waye gwe storage kizaatu bakisibidde mu lukyagala kutandika yatunula nakyesonyiwa ayina kabulifikesi mwe muli buli kimu kyonna ekyandibadde ng'ekikye okuva ku ngoye akina busenya n'ebisigadde yatuuka ebbali It's gonna show up. muganda wagenda kujja Max. ngamba Jackson I told him it wasn't right if he didn't. saamuyise Brother's wedding. namugambye nti alina okukwata ekuba okujja agezeko okubeera ku mbagayo Try and get along with him. bw'aba atuusi wano njagala mutandika okukolagana owulidde What if she doesn't come up? kati maama bw'atajja omugole omusajja lekerawo ebyokufenkafenka buli kaseera daba nno omugole emotoka mwe bamuleetera omugole omukazi yitawo omugole bamuleese bakuŋŋaanyiza ekyalo kyonna ate oba omuvubuka omu ku bavubuka abo kalo wano abakulu agenda kuwasa kati mukazi watu agenda okwekanya aliwo omuvubuka gwe yalengera yali mukazi musajja mubalagavu kamala ono yewuunya omugole gwe baleese siba ebyobufumbo bya mpaka asasula bbanja yabba omugagga kati omugagga amugabyeyo jangu bakuwase gwe nyabo
bubuka b'ennaku zino kwata ekimuli ky'obugole kayatera yamugabayo nga taata Kids would be very happy. kankakase nti mujja gezaako okubeera mu ssanyu mu ababiri ati ye yitawo agenda okuza amaaso kwe kulengera bulazo we yaze tebazeekwata bulungi ne bulazo we gwe gyantugende mukazi watu nga bamuleeta mukazi kyono kwero nanafumba banono bafanseko lodi kyava akwateko naye naayitawo naayingira paka munda baatukewa agifwaza banaye tukunganye wano olwaleero mu maaso g'abano kimaama Jax banange oli kisufu okulaba ngoze What's the story? biki ebigenda mu maaso wano eno Couple, don't they? anti tulaba nti bajja kukola kapa ensufu nedda teri kapa nsufu yamu South Jax. Jax nawe kakkana leka kutandika kukyankalanya Tell me, what did you get? mbulira kiki omuleetedde ng'ekirabo mpulira akaama leka nawe mbulira kiki oleetedde muganda wo ng'ekirabo tiwali kyemuleetedde maama tiwali nzije engalo nsa naye ki ekikuliko Jax nojja ngalo nsa ku mbaga ya muganda wo bajja basale keeki ono tabyagala baba bakuba ekifaananyi ky'obugole onono naye tajja maaso kavubuka kali keyasiikanye nga bamuleeta omugole omukazi kyava yeewulungulamu mpolampola najja siikane kajjama kano keyalengedde kawala katoototo sitole kigwe Can I get a beer? soka ofuneyo kabiya awo kabiya Fuck out of here. njagala kuva wano kwako Who are you? gwani Jax. bampita Jax Jack. jaka Oh, Jax. nedda Jax si jaka Jax? Jax Jax what? kali gwe Jax biki Jax Clit Not related to him. tuŋŋamba nti oli muganda wooli Sam's my brother. saa muganda wange I don't know who's worse off. mbutuufu simanyi ani ali mu buzibu Me. naye kyabika nze ndi mu buzibu nze agenda omufumbirwa ono tanyega nnyo limu olusonyisonyi You shy? olimu ensonyi No. nedda siina nsonyi Ain't heavy? kisitole kigwe Brother. Fred osikanye bulazo wange omuto All dressed up, you know. oyambadde kiringa kimakedo What are we in for this time, huh? sitole ki ku mulundi guno ani gwe wakyakalanyiza My brother Jax likes to spend a lot of his... omanyi muganda Jax ayagala nnyo okumala obudde bwe obusinga mu kkomera Whenever I can get away. akaseera kona wensobola okuddukira famire yamwe nagikowa waita okwatirira Wife, Freddie. ono ye mukazi wange ayitibwa Freddy mukazi wa mpaka kakati Fun. jantuzanya akazanyo kafe but musawa mukulu naye akyayaga okuzanya akazanyo k'obuto gira nawe leka tuzanye tunswaja atandika gira okay nakona Scissors beats. makansi esala olupapula ne baddamu nakona Paper beats rock. olupapula bwolwazi tuddemu nikiki Shit! Rock. ndeese lwazi Scissors. olwazi lukuba makansi kakayiterera boyi nyina okwokya ennyondo koona muzanyo kwabwe kuva buto baguzanya tunkuba kyokka tayagala kuswala okay It's a knockout, isn't she? kakasi kabala kafusiwe kiri You won the game. wangudde akazanyo ninze nafunye omukazi tonywegera nvaako obadde okyakamwa otafuddeeyo I believe you even showed up. tuba nakikiriza nti oze mazima ngalo nsa tondetedde wadde ekirabo yeewuunya Nice tuck, Sam. kibadde kirungi okwogeramu naawe essaamu ku mbaavu gwofa ku kirabo kyokka tofa kulamu bwange wajja bubadde naba nno omugole omukazi daba keeki bwagirya
avwabira alinga obuwala bwene Uganda. I'm gonna go pee. Ngenda nokojoba oba wandiyagadde okumperekerako ekiki bwaloba yagwa bugikigo kamugambe ngenda kojoba nagambye 18 kudda waggulu boyi yakafatira mu kinaabiro empale ekigudde bonna bayidde dda kawansi n'alyoka atula waggulu omanyi sokoddeko ku kkono kati ddako ku right sindika tuwugana waliwo obuto obwali wali katonda wata omuntu ate omuntu nyweza nanyweza musaa twayaga kutamula tufudde yatamula oluvanyuma. Okimyenje. No, did you come for me? Did you come for me? Did you come for me? Kategeeza ontamuliddeko yabadalowooza did you come for me wakimyenje. Wo buya abadde atuta akatya nga takyamulangako bw'ati maama nnyabo katonda watu mukole ono mukazi wa bulazo we babano nga bamuyisa paka pembeni kabadde kawanunira neboyo olina okushevinga olina George Bush mungi okiwulidde osobola ofiitinga George Bush amanyi okuziyiza mbutatuuka nnyo George Bush aziyiza. I look like shit. Niyo fanana nga busa. Do I look like shit? No. Urabanga nza fanana obusati nedda. Getting old. Kirabika ntandise kaddiwa. 25. Oyina emyaka meka 25. Then I am 20. Anti natera okuweza okusukka 2. I used to be 7 years old. Natiranga okubirako 7. I used to be unborn. Natira okubanga sinazaalibwa. I used to be 14. Natira okubaako 14. And tomorrow. Wabula enkya. Before you're 50. Nyinza okuweza 4 oba 5. So. Kati. I'm dying. Mba ngenda kufa. I'm dying. Nfa. You're dying. Naawe ogenda kufa. Right now. Mu kaseera kano. We're both dying. Ffenna tulinga abagenda mu kufa. You're ticking. Gwe towulira obudde nga bukuba. Gets louder with every second. Essaawa gyegenda okugenda maaso n'okuba buli sekendi egenda ewoggana bw'obudde butuggwako. I don't want to die here. Nze saagala kufiira wano. Just split. Ke lwaki tutandika? Ntandike? You think those guys are just gonna... Nyegooza abana abatumbavu bagenda kundeka budde shingende bwe ntyo. Well, they haven't yet. Tebannaba. They did this to me. Daba kye yankola mazima. Jesus. Yeah, Jesus. Radio yanteekako kino kuliko ekigambo slat. Malaya. Red says that I owe him 10 grand. Radio yangambye musimanya manje omutwalo. Kakati okusasula omutwalo yabadde alina gabayonze. On the books your damn brother did. Muganda bwe yambalira ebitabo. Kati olw'omulimu omusufu yawaddeyo nze ng'ekirabo. He's my punishment. Kati nze nninga ekibonerezo. Fuck them anyways. Yeah. Fuck them anyway. Naye kyoyogedde kitu fuck them anyways. Tofaayo. N'atandika aveewo. See out back? Kakati onookwata ekkubo okudda okundabako. Bwe kinaaba kisobose. Nja kwata ekkubo kome. Kati yayita eno. Ono obwedda yatta omuntu. Buyinga tozannya. Obwedda gw'otuga omuntu oyo munda. Yayita paka eruda. Yayita eri manju. Najja. Kyava akwata entwala ye. Yakyala mutuufu wano tajja gumiikiriza kumalawo bbanga gwanvu. Yatunula. It'll always turn to shit. Ne bw'odduka otya era okomekera okomyewo mu busa buno. Mugezi kaabwesonyiwe. Aba agenda maama yamuyita Jackson. Tuleese buleesi kirabo naye ate n'otusibula lutalo. Yawulira obusungu.
mazima bo bafa ku kirabo tebamanyi wajabadde mukubonaabona n'obulamu bwe kati yajja akebera ku motoka ezipaakingidwa wano mukube emotoka akwata kisooka agenda okukwata kweno nga njigule yakabushibunda ng'agivuga mukube emotoka mukube buga station akwata kisooka yajja buzina gali ng'agipakinga wano bamulemeddeko beetaaga ekirabo muzaala tutalina wadde 10 yagamba owaayi okwejja kuba eŋŋanda kamakole ekyo beetaaga yajja ye waliwo kaga station akaali okumpi awo ng'asooka ateeka oluto pembeni Empty the cash. njagala akasimbi konna Come on, move it. muzeeyi amutegedde Axe? gwe Jackson Thank you. mutabani wa luswabi gwanjiba Just give me the money. mpa sente You wouldn't shoot. toyinza kunkuba nawe Jackson I'm not gonna shoot. kigenda kukuba nawe bobuderi gwaki okuba mumanyi gwe Jackson luswabi twazanyanga naye obudiki yitawe namutekeyo Sorry, Bob. onotonyiwa bobu omuntu gwaki okuba abadde amumanyi Jackson mutabani wa luswabi musatu munaku talinaneza ekimbi temuli nga mala agula ekirabo yadda anti kirabo kyekibatta kakali naze nakyo n'obusungu kamala Because I was trying to convince kirabo kyemwetaaga kwako It's a candy dish. eyo kandi dish It was on your marriage. Goodbye. maama weeraba kati nkuwadde ekirabo mbasibudde mufwe aba agenda okuzza amaaso kwe kulingira nakyalo ono mukazi watwali stak kamugamba bambi tondeka mabega tondeka kusiranira mubulamu buno nkusaabusabi yakakwatako n'akagumya munanyina okwata ekkubo gendo n'osonyiwa bwatyo n'atandika baba bali awo ate maama teyafa maama kapuresha kamukubirawo kakada nga akutukiddewo maama afudde ate mutumbavu gwe You killed her. gwomusye nze musye gwomusye mulalu mute maama wange maama abadde anywa nnyo akayaga eno famire empangulukufu kamala tebalina kyakola balina okumugika daba noona akaba ye mukulu naye sebaatiribiya Mom invited me. maama yeyampise ku mbaga So she faints and dies just like kati n'afa bufi bw'ati olw'okubanga gwe me. Not gwamuse I was her favorite. She didn't send me off. abadde anjagala teyangoba nga nyina emyaka 8 gwe gwe yagoba gekitsajjage nina kutuga tontuga ate mpoki gwe yagatutta fembi Hey, Freddie. chief Fred ofisa yajja Sorry. onosonyiwa So how is married life? obufumbo bugenda butya yamulaga lugalo That good, huh? bulungi nnyo bwe butyo bulimu n'engalo Can I bum one of those? oyinza okupa ku kigalo oyo kigala kaako webali Sorry about your mother, boy. munaasonyiwa ku mamaama okufa Died about 6 years ago. owange yafa myaka 6 egyayita emabega mu butuufu kyali kibi nnyo yofisa Word with you, Jax. gwe Jackson njagala kwogeramu nawe togenda Huh? What do you do this time? ate wakoze eki Jackson yitawo waneeno Ice, what did you do that? ate yakoze eki naawe Station you knock. gwedda munda wabbye gas station musajja gwe He asked for an answer, so I'm gonna take a little refuge up yours. Now that old guy, Bob, he didn't see you, but boobu teyakulabe naye yawulira eddoboozi lyo it's always something when you show up. naye buli lwokwata ekkuba okujja ku kyalo wabaawo ekituukawo Finish between me and you, Jax. ate kino kiri wakati wo nange Jackson tebinaggwa buli lwayingira ku kyalo embata za gundi zibbibwa simanyi enkoko za gundi zakwatiddwa nakyo yakwata ekkuba okujja gyali I can't sleep. munaye sobodde kwebaka Cold in here. You want another blanket? wano waliwo obunyogovu wandiyakadde nkwe blanketi endalako ono nedda ndi okay ne kasembera waali Did you stay for me? kyogamba wasigadde ku lwange
stayed to bury. nasigadde kuziika maama wange. Tomorrow? Enkya Taken off. ngenda bugenzi. Kyekava kamunywegera. Njagala owulirize. I've been thinking about me, Jax. Kimanyi obadde ondowoozaako Jax. I'm thinking about you. Kubanga obwedde nkulowoozaako. And when I do, Ate bwe nkulowoozaako I can feel you inside me. nkuwulira ng'ondi munda mu ddiba. You want to be inside me again? Wandiyagadde okudda mu ddiba lyange munda. We shouldn't. Tetuteekeddwa. Again. Nateera. Yaddayo mu ddiba. Laba tabu. Giya tebaginegudde ate. Emmotoka eyiringikye. Katonda watu. Mmotoka yayitawo paka eri mu masekati g'ekkubo. Bali ku kikikyaka. Whoa. Boy. Katonda wange. I thought I told you to shave. Nagambye oshevinge. Onosonyiwa. Alina okushevinga George Bush. Kwe kujja baterere. Babano. Have you ever been to Vegas, Jax? Wali obaddeko mu Vegas, Jax? What? It's the best. Vegas ke kafa kakyasiza okuba kabalagavu. My mom, Zine mama nge twagendayo. we met Anne Margaret. Twashikana Animal Grade. Man, she was the coolest. Mutufu yali mubalagavu mukakamu. Like a kitten with balls. You know? Yalinga kapa zine ziba n'emipiira. She gave me this. Ye yampa ne kano. She signed her picture. Yasayininga n'ekifaananyi kye n'akimpa. It's supposed to bring me luck. Bagamba nti kano kakuwa emikisa. Let's just go. Tugende. Let's just start this thing up and get out of here. Kwegamba tuve wano butukere tugende bugenzi mu Vegas ffenna. Tutandika obulamu obujja nze naawe. Why? Lwaki nedda? Can't you see? Maybe all this shit happened. Naye gwe tukira nti buli kimu kyonna kitukawo lwa nsonga. It happened so we'd end up together. Maama we yafudde wazze wano lwa nsonga tusobola tukomekerere ffenna. Leave me here with these bastards. Tugenda kundeka n'abatumbaavu bano wano. They are. Kubanga singa ondeka nabo ojja kubeera wambwa n'okubashinga. Feels too good. Kibulikika bulungi okuba naawe. It's gonna turn to shit. I Naye bijja kwonooneka. Tisobola kuba naawe. just can't. Tisobola. Yatamba emmotoka ne bimuluma ye kimotoka. Kanada ino kijjayo mu parking. Nakisindika. Era obwakya bwe ruti. Yakwatamu ebibye. Get off me. Crisis. Bulazo n'akaayana. I don't want it. Okuva ne wakyo omukazi talaba ku kigambo. No, it hurts. Don't push me away. Tonsindika boyi nakuwasha kuteeka mu maka kwegala. Back. Come on, get off me. Baabo nno. Musaatu yasala wakwate kubaleka nakyali emabega. Yagenda atandika obulamu bwe. Kubanga akimanyi ye obulamu bwe buzibu nnyo kamala ogezaako bwesibako. Buli complicated n'okukinga ekintu kya kyonna. Yatuuka erudda n'asooka atunula. Naye mbutuufu agenda okutunula bw'ati. Nga newankubadde obulamu bwe buli complicated, amazima gali nti yandyetaaze omuntu owokubiri. Kwegamba gwayinza okuba naye mu mukwano. Eyo emmotoka yagibba n'ajja nayo. Mukazi watu masekati g'ekyo yasalawo akwatemu ebibye. Kino kyekifaananyi kyabadde ayogerako. Kadduka. Jax sirika toogana. What are you doing back? Ate okola ki wano eno? I got a car waiting outside. Nyina emmotoka etulinze ebweru. For me? Kyogamba okomyewo okukimanja eti butereevu. For me? Okomyewo okukimanja olwaleero. Bwe batyo ne bakka eggaali. Kati tulagawa. Lodi tamanyira wajje badda. What are you doing? Okola kyate. Kati aba ayita omukazi okolindekaawo. Yayasa wano we batunda embwa jjukira yashikanawo kikawulu bambi ne kimukwasha ennaku. Kaakati ono kawulu nvaawo naye. Bantu bangi babonyebonye naye babinono kimuleka mabega. Yamwetika. Namuteeka mu mmotoka.
tugende bwe batyo ne badda mu ddene wabula gye badda yonna mukama yamanyi tebalina wadde ekikumi muzaatu ayiyana kunyagulula Even love at first sight? okkiriza mu mukwano nga wakalaba omuntu No. nedda Me neither. nange sibikiririzaamu ebyo nabibidde mu motoka tuyinza okunywa tekagusumuludde ne katandika okuba drink mutufu lyo akatono yawulira essanyu ne kamusimba eccupa kakazi ka bulaazo we They're gonna be looking for me, you know. okimanyi nti bagenda kunoonya kimanyi bajja kunoonya n'akyusa enguliko n'akayimba ke yateekako butufu nakyala alabira ddala wangudde omuvubuka omubalagavu kayimba bambi bombi kabakwata ate bombi bakamanyi manyi kiba kirungi ogezaako gwa mukwano n'omukazi nga at least you have a little something in common nga mulina kyemufaanaganya naye se bw'oyinza okwagala omukazi nga gw'owuliriza lwaga awuliriza akadongo kamu mubutuufu tewali nkwatagana gye muyinza kukwatagana waliwo we baatuukira kati boyo agenda okuzuukuka okuva emmanga okudda engulu omukazi nga taliiwo twafudde dda Let me speak to Red or Joseph. nsobola okugezaako okwogera ne red ne joseph I don't care what time it is. tesifa bikyame kazi enkubyemu simu Okay, I'm sorry. Just kale ononsonyiwa gwe bateeke ku simu abadde agenda kubira radio amugamba omukazi gwewampadde Gotta do things different. agamba nti nali nasuubiza nti kasitanva mukomera ngenda kukyusa obulamu bwange Someone else's wife? wabula okudduka n'omukazi w'omulala si kukyusa bulamu kuno Like that? tokitunuulira bw'otyo I mean, look at it like this. kintegeeza kitunuulire bw'oti Time is like an orange. manyi bagamba nti obudde bulinga mucungwa It's round. It means that bwetoloovu kiba kitegeeza stuff buli kimu kyonna kikwate kubo ne kyetoola ne kidda happens for a reason. era buli kimu kituukawo lwa nsonga Lieutenant Ben, lutenanti beni something. beni something Kostikian. Yes. yakubira lutenanti Leave a message. No, I don't need this. yeetaaga bamuwa obubaka Just leave a message. naye ng'erinnya lye lyokuyita limanyi yagamba beni something lutenanti beni something The big promise I made myself was I'd waliwo kye neesuubiza nti kasita nkwate kuba okuvaayo mukomera sigenda kuddayo won. era nga saagala kuddayo You want to avoid prison? bw'oba oyagala obutadda mukomera Gas station. dikirawo okubba gas stations What I'm talking about is different. kyenjogerako kyanjawulo Same. Go kyeŋŋamba home one last time and get. tukwate kubo tuddeyoeko omulundi gumu ogusembayo I got $50 I keep stuffed in my nze nyina obusente butono naawe olina obusente butono kati bugenda tubezaawo tutya We left in a hurry, Jack. twavuddeyo mu bwangu jjaaka I know, but Jack, tetwakabaliddewo kono nkimanyi we're almost there. njagala okimanyi tugenda tuukirira kye twagala It's like if I close my eyes, kiringa nze bwe nzibirira I can see us in Vegas nsobola okulaba nga tutuuse mu vegasi by a pool nga tuli ku bbali wa puulu with water. ng'erimu amazzi va ku eno gye tulimu etalina mazzi It's always sunny and warm, nga waliyo akaddeko omusana n'ebbugumu and guys in white jackets, bagaayi bambadde bijaketi daiquiris, and all the batuleetera ebyokulya $4, eh? and all the towels smell like. nga tawulo zonna ziwunya bulungi tuli mu bulamu bweyagaza nze naawe No bedtime. And when I get going there, you can come see me perform at night. nga nkwate kubo ne ngenda performinga Big red, nojja ondaba nga nyambadde ekintu ekinene ekya red like crown things. And kuliko buno obuntu bulinga engulu obuliko diamond when I come off stage, I'll be bwe mmala ova ku stage ne kushikana so we'll make love until ne tukola omukwana ekiro kyonna sleep until 2. then ne twebaka paka saa 8 gwa ku makya ye life yembu gyamulootera wabula amugambye alina osooka okuddayoko Minnesota omulundi gumu gwokka waliwo kye beerabidde beetaaga ensimbi bulamu si bubi It's half my money, Jax. njagala okimanyi kitundu ku ssente zange I'm his wife, right? ndi mukazi we yampasiza si bwe kiri He kept saying that he was gonna make me happy. yangamba nti agenda kunsanyusa All this money stashed away. alina ssente ze yali yatereka So after everything, oluvannyuma lwa buli kimu
That'll make me happy, Jax. kati gwoba onsanyusa Jax mu kifo kya muganda Where we. he hides it. Nze nkakasa lwakubanga simanyise tewazikweka. What? Ono n'asirika kiki? What? Kiki? What? Kiki nawereka? You know where, don't you? Omanyise tewazitereka si bwe kiri. Kati bw'omumanyise tewazireka lwaki tokwate kubono oddayo? Kati waliwo ne ibe yali ebbali yajja alingiza alabe bano bakola ki mu luggya lwabwe. Agenda okuzza amaaso okwekkaanya. Kano ne kamulaba. Manyi mulingiza nnyo ebitabakwatako. Kayitawo buyisi nga kakkirira ku bulo jobu. Nakyala yazaawo kateni ku supiidi. Kamugambye adde yagezeeko okunoonya bulazo we gy'atereka ssente. Mbu alina ssente nnyingi. Ate nga ssente ze zimukuza nakyala. Kwegamba azibbeyo bagende batandika obulamu bombiri mu Las Vegas. Musaatu ng'ajja. Yabbye omukazi wa munne, mukazi wa bulazo we. Kati ate akimye ne ssente eza bulazo we. N'asooka yeesetinga. Amanyi gy'atereke omutete ng'ajja. Want me to call Ben? Nothing. He's back. Akomyewo. Mulabyeko. Yajja eno gy'azitereka wansi. Yaba n'obuliyo. Zino ze ziriyo. Ng'azikuba nsawo kumbe bamuteekako olutro. Kati gwe ssebo. Spend my whole life trying not to come back here. Njagala nnyo obutadda wano. I always end up coming back. Naye nkomekerera nkomyewo. Ali wa nakyala. Just put the money back and... Lwaki sikuddizaamu ssente zo ne tubyesonyiwa? Oh, sure. So you and my wife. Nkuleke gwe ne mukazi wange mweyagale. That sounds like a really good deal for me. We're gonna go at it, aren't we, Sam? Sam genda. Njagala mukazi wange. Tebatobye. Bagudde. Tokwata ku luto boy. Kinuma. Tunuma. Kibadde ki. Toduka. Bulo nefuka bulo. Kyabuluma okutu. Kinumye okutuma nange. Bino byekyagala. Kimulidde akafi. Kikafujja wali. Tokuuma na kuuma ku mbaavu. Kikirani gwe. Ani gofenka. Kikuba bulo. Sebo kimugalitawo mana kuuma ne kifujja eri akafi. Musaatu n'akwata okutuukwe. Kale mutumbavu gwe. Obakolere ki? Nkubaako bakuwaanawaana. Yakitulira n'akyana bakyesonyiwe. Yavaayo. Najja yesiwe kati agenda kuzza amaaso. Kumbe Lieutenant Ben something yazze. Wetodduka. Yamwambalira. N'amwetika. Omutwe yakuba ku ttaala. N'asuula eri Gasiya. Take a little refuge up here. Noonya omuntu omulala gw'omanyira so sinze. Yamubbako mu ecupa y'omwenge. Ndaba nno naavaayo. Kati gw'ofiisa okujjako okunsiraanya. Kiki ekikulese kati laba omuntu agenda kudwa. Agenda kala teri alaba. Omugere. B'ofiisa bano batukiraanya bukiraanya. Oli bw'asimbula emmotoka ono yamugirako mabega. Kyajja kimugoberera kigezeeko okulaba wajjadda. Musaatu no tamanyi. Yatuuka ano ka gas station afune ku mafuta. Need a tank of gas. Nyagala ku mafuta. Juzaawo. Can? Owulidde? Akubye drink yenna. Kume nekyo kimakedo kize kibulazo ki. Musiru ono.
Dabano wabadde ayingira. Daba esaati gyayambadde. Akatala kali mu bano. Yabawo wali esaati ya makanika. Nagyesala bulungi yo n'asooka akwata olukomo. Hello. I just saw a cop get beat up. Ndabye omusirikale ng'akubibwa. Ben Costa. Ben Costa. Costa King. Yes, I did. Jackson. Yeah. I don't know. Well, Jackson amusekudde. he beat the hell out of him. Amukubye bubi nnyo kata amutte. Banaye mwangu ng'obudde bukyali. You Goodrich. That's right. I don't, Kali agenda okuzza amaaso ag'okukola ate oli avuddeyo Jackson. Tebamuwalidde ku poliisi mbu akubye ofiisa kata amutte. Muzaatungako eggaali. Tundeka. Kigenda okukwata ku motoka ya kyate tekyagisibidde bweru. Ate ebisumuzo biri munda. Tufudde. Mutumba avandeka. Ono naaba akyanyumya. Ate motoka ye tebagibba. Kale motoka yange gitwala wa bannange. Kyajja kimugoberera kimuvaako emmanju. Motoka yagireeta paka erudda. N'asooka agisiba n'akwata ekuba afulume. Yazze akuba drinki yenna atamidde. Wano we wali ka hotelo ke bapangisiza Kalumu. Nakyala ali ku TV. Kabaka yayingirawo. Hi, honey. I'm home. Kihani nkomyewo eka. Ate gwe ki ekikutuuseeko? Good. Tebibadde birungi. I hate doctors. Nyina olina ogende omusawo kono kyagambye abasawo kuva dda nze kyagambye abasawo. Azaka balansi. Yesu Kristo kyonsikikiriza. Olaba omutumbavu kyankoze. Anfuensa okutu. None to the sucker, though. Naye sebo okutu kwange nvuddeyo nako. Oli mulalu. Let me help you, okay? Leka nkuyambe kale. Need a lot of help. Yeah. Nyina okuwumbula mukono era bwe kyetaaga. Kangayire emmotoka yali epakinze bweru bano babbamu enfalaasi. Motoka balabye ono yajja nayo. Vuga tutandike. Givuge. Hey, isn't that your horse? Iyo si enfalaasi yo. I didn't mean for this to happen. Nabadde sitegeezeza kino kikutuukeko. Muzaatu teyeewulira. Jackson munaye. Lengera. Ononsonyi okubuuza. Naye kiki? Did you get the money? Sente zo ze nazo. You really think this is the best time to... Goza kano ke kaseera akasufu okudisikasinga ku finance. Jax. Jax gwe mukisa gwange ogusembayo. Yeah. Yeah. nazisisikanyeyo nezeetika zizino zirina tofaayo najjazi musimbe ziizo oba yajjayo 2,000 Jax wangi. That's what I found. He's got more than this. Zino sete Rudy alina sete nyingi okusingako ku zino ezo ze ziriwo enkya ku makya we bukeera nga tutandika tuva wano. What are we gonna do, Jax? Kati The last chance. zino sigenda tuyamba kikuli gwe kubadde omukisa gwaffe okusembayo. How could you let him get to you? oyinza otya omuleka okupangulula lwaki tonvaako naawe? Put it on you, Jax. Jax nakubaliddeko obulamu bwange Shut up. ye naawe atuwogane lwaki tosirika dabayo. Is everything all right? buli kimu kiri bulungi eyo bannange. Kiki ekibasumbuwa? Hey, I'm gonna call the cops. ngenda kuyita abasirikale. Some help. weetaaga obuyambi kangene nfuna obuyambi. Over so crowded. wayishe wedi lwaki todda mu nnyumba yo ne weebaka mutubavu kwena watuwoganira. roodi agudde nakyala abayo akako eggaali n'essaamu ono. Shit. sitole ekimugole It's just me. nze nzize The drive.
vuga tugende. Come on. Vuga tugende. I want to talk. Njagala twogere. Kuba nti embaga n'opanuwa. Vuga tugende gwe. Yamutwala paka eyo mu kolido. Come on, you gotta be reasonable about this. Oyina okubamu omusajja w'ensonga. You know? Wakimanya sigenda kwagala. Bintu byali byampaka. Sure, there's lots of girls. Nkakasa waliwo abakazi bangi. Abakazi abandiyagadde okuba naawe ng'ovudde ku nze. Tokiraba. Era mbutuufu. Abo besimalidde mu zange. Let's talk about it. Kale katukyogereko. It was supposed to be a surprise. Nebadde eteekeddwa kubeera surprise gy'oli. Wabula kangikulage. Already, not a down payment, but half of it. Nasasuddeko ekitundu ku nnyumba. You would laugh if you knew how hard it was to get this money. Mutuufu, oyinza n'okuseka okumanya engeri gye nafunamu sente zino. Labayo. This is the model right here. Wano we nagula. It's 2,700 square feet. Eri ku square feet 27 ku 10. It's got cable with 57 channels. Ina cable kuliko 57 channels. Gosh. Look, and Nakyala uli atakyasobola na kusha. ports in a park, that they're building. Dabano. Sisa. Toshiri wala na kusha kuma wenu. Nigo obuzabuza. Look, I know your dream is to live in Vegas, but Nali manya kiroto kyo kyakubeera mu Vegas naye. I mean, it's like a real, neighborhood. Kano kalinga akaalo ba neighbor. Kiringa bwayise ne kaleerwe. Wano si wabi. Eggplant or Waliwo ki eggplant. ecru for the carpeting. Is that a color? I guess. Mukazi watu yamanya nyino kiyiya. Kaakati tunaabeera mu ssanyu. And how many children should we have? Oza tunaazaala abaana bameka? 2. Tuzaaleyo abaana babiri bokka. Babiri bokka. Oli mukazi mulimba mukazi gwe. Tosobola kunjagala. Nasooka ayiwako enguliko. Kasekulirawo buleti. Lodi agenda okuzuka musajja watu ng'ali ku ttaka. Si bwe kirodi kisekudde nakyala buleti. Kyava asituka musajja watu. Awuli omutwe gumuwuuma. Kale obudde bubanga obukya. Lodi n'akwata ekkubo n'adda n'emmotoka. Gwe sigenda kutta. Kyengenda okukola kiriwo ekiti. Kati yasangulako ebyekumu ku mbwashi. Byekumu yabijjeko n'agiteekaawo. N'akwata ekkubo n'asala n'ajja eruda. Hey, the Coke. Sobola okumpayo kakooko. A hostess cupcake. Ne kano ka cupcake. No sweatshirts. Gugaseko ne sweatshirt eyo njagala ogimpe. Yino. Nasooka ajja yerongoshalongoshaako eno. Yenna aliko ka drink. Bw'amala okwerongoshaako. Najja. Kubye ki sweatshirt. Saba ebyokulya. N'akaka n'eruda. What are you famous for? Huh? I don't know. That was a nice horse you had. Falaasi yo yabadde nojje wabadde oyina. Enfalaasi. Yeah. Okay. So did you call the cop? Wakubidde abasirikale nti bakubbye. Why? Nedda. No. Gwe wabakubidde nti nedda. It wasn't my horse. Falaasi teyabadde yange gye badde baba lwaki bankubira poliisi. Kirungi.
Musaatu yeebase. Freddy? Kati yakwate kubona ddengulu wabula yazukka anoonya Freddy nakyala. Freddy yasooka n'afuluma ebula agenda okwekkaanya ng'emmotoka weeri. Gikwatako ng'eyokya. Ndaba noono genda okugyeko essimu baagisazeeko. Guys, your phone. Nsobola okukozesa essimu yammwe. I'm sorry, we can't tie it up. Tie it up. Tetusobola gikuwa. Who's gonna call? Ono bimusobedde tabitegeera. Emmotoka weeri kyokka ate Freddy tamulabako. N'akwateko basookaddeko munda. Muli abadde alowooza oba kapanuye ne katandika. Jula yakumye waliko drink. Kale agenda okuzza amaaso kwekkaanya. Yalaba oluto. Luto luno. Buli kimu kyonna akigattagatta takitegeera. There's trouble in there. A murder. I saw the guy. Waliwo omutemu. My name. Baamubuuza erinnya lye yazaako buzza Shemu. Seba awabidde bulazo we nti asa omuntu. Ndaba noono. Afande bw'ayingira mu kinabiro n'addukayo. Yasooka ne yeekubakubako wano ku mazzi. Kati agenda okwekkaanya obulungi okulengera. Katonda wattu. Mukazi wattu yamulengera mu kibavu kyava amuyita Freddy. Oh, shit. Buno busya bwennyini. Juya bambi yakomyewo aliko drink. Abaali awo agenda okulya nga poliisi ejja. Tufudde. N'asooka ataddayo munda. Ne yeebuuza ekyokola. Muli alowooza kyebeka yakomye omupangulufu n'akasekuba bweti n'akajjawo. Agenda okulengera poliisi eyitawo. Nkoze ntya? Agenda okebera muno ng'ebyasi temuli. Yamanyirawo kyebeka yeyasa omukazi. Ajjukira kimu abadde mukaayana. Esimu nevuga. Yeah. Yeah, this is the manager of the motel. Nze manager wa motel. So here, they want to have a look around. Poliisi eyagala kujja kwekkaanya luumu yo. Kyapiiri. Bw'oba olina ky'olina kyonna kikweke ng'obudde bukyali. Nti siyagala banzigale wenzija akasimbi. Kati hotel manager n'abaleeta naye ng'asose mulabula nti kweke emaali yonna. Well, let's find out. Naye nga tewali buzibu kono tujja kulaba. I just spoke to him. N'akwogera why? Lodi yajja. I'm sorry. Munaasonyiwa. In the bathroom, man. Mbadde mu kinaabiro. My wife is sleeping. Mukazi wange yeebase. Whisper. Mwogere mpola. Alimu engeri ya lusenyiga n'omusujja. Ng'ayingiza b'ofiisa munda. Bajja batandika okwekkaanya. Was throwing up all night. Manyi obwedde ekiro kyonna asesema bambi mulwadde okamala. Yamutadde nno ku kita. My stupid brother and me. Muganda nga abadde ansumbwa twakyankalanye wano. Stupid. Wamutumavu. Twayombye ne tutoba bubi nnyo. Mbuye ne bulazo we. Bufisa nga bekkaanya. What? Kiki ekyo? Kino. Blood here on the sink. Guno musaayi guli ku sinki. From my head. Gwavudde ku mutwe gwange. Twakyankalanye ne tuteefu mitaano kakano mutwe ngubye ku sinki. Back home. Okay. Came to visit, right? I mean, he gets drunk. Nakutekuba ogenda omukyalira yatamidde butamiizi. Right? Where is home? Ewaka wamwe yewa. About half an hour outside of St. Paul. Ovugawo mayiro nga mayiro kitundu kya mayiro okukirira eri emmanga. Okay. Come on. Kali mujje tugende. Jukira engeri gye bamusibyeeko enfunda eziwera kwegamba ebyokwasaganya poliisi tebimuzibuwalira. Ndi okay. Been in trouble? Not really. Wali obaddeko mu buzibu kono nedda. Maybe a little. You gotta. Kale tugamba katonotono. Olina likodi nti wasibwako tiye. You staying out of trouble? Okakasa tokyali mu bizibu nedda nabivaamu. My wife. Nyina omukazi. I need to turn things around. Omuntu okutereeza obulamu kiba kyetagisa toyino kiba kyetagisa funa mukazi kale ate gwe nnina. Okay. Mweraba.
kati ono yewunya bufiisa obutakwata muntu bakigenderedde batya yadda munda n'asooka asumulula amazzi yerongoseeko mutwe gwonna gujjudde omusaayi wabula kati alina okuyiiya alina mayiti ya nakyala Fred wano bimutabula mutwe nagambye tuli kayitibwa feeling Minnesota VJ Junior nga bulijjo King Sports Bet Uganda Limited yamanya yalina okuyiya musajja wattu obudde bukyali kyeyakola kyava akateeka mu bisuuka n'akayitika n'akateeka mu motoka motoka yagiisawo n'agiyingizeeyo munda buli azoowa ali mabega amugirako yasibira eno kabaka yaleeta mayiti leka tulabe abalakaki yasalawo amuziike teyasima na kusimanda yateekawo mayiti nga afuna bikoolakoola yensiri ono yeebuuza bulazo kyaliko yakabika ebikoola bambi kitalo nnyo n'osonyiwa n'amuteekako n'akamuli bambi kwe kujja atandike agenda okulaba empewo efuuwa muli awo yakyakoze si kituufu naye nga talina kyakola bambi kino ekimotoka yakireeta n'akikanyuga wansi eno n'emondo n'agisuula okwo namu obusete bwe yajja kwoli kwako yasalawo kawulwa mutunde bw'amala omutunda n'afuna ku busete n'agula emmotoka weeraba gwe ssebo Hey, I got an emergency. njagala kukozesa simu nfunye ekyemagesi Is one big emergency, man, so fuck off. mb'obulamu is one big emergency so fuck off aba agenda nga poliisi baasulako obusuuzi bugombe ne bajja bamufate I'm given to understand that you killed Freddie Clayton. kyesitegera nti Freddy wamuse Is that a yes or a no? eyo yesi gy'oliko banno Because your brother here, Sam, muganda wo Sam knows where you stashed the body. yategedde bwe wakwese mayiti It's a very sad thing because that was a... ate bw'oba wasse Freddy ekyo kintu kyana kubanga mukazi yabadde mubalagavu ngenda kukusiba bitch. nkugamba towulira I like that girl. kati sebo Sam nga beetika abatwale mayiti gyeri Kind of a stupid fucking name is that anyway? ye linnya kika kyeryo jakisi What? kiki Supposed to be Jack. yali alina kuba jaka Fucked up his birth certificate. naye maama we nafucking up simanyi biki ne bamutuma jakisi Oh. That's all your life amounts to, huh? bajja bamujerega mu motoka motoka ng'esooka etuukira pembeeni nga bakwata ekuba okuvaamu mayiti yagitadde wano wa bagenda otuukaano nga mayiti weeri You must have did something. mayiti atekwa okuba alina kye yagikozeze namulabye agizikaano n'ebikoola Well, there's nothing here. tiwaliwo kiriwo Obvious, Lloyd. This wayekakana naawe He moved her. You did something. mayiti olina gye wagikwece gwe mutuma mayiti eriwa Come on. Hey, yogera mayiti gyeri Hey! wayi gwe shebu I got the time to fool around. koza nyina obudde bw'okukiraana wano ndi mukirikale
People depend on... abantu balina ekigamyeko okubayamba okuva mu byekisiru. I don't have the time. Sina kadde kakumala kuwonoona wa. Fucking losers like you. But I saw it. Nze namulabye. Right spot. Oba osanga yagikwese walungi nga yagikwese eri waggulu. This is... Kuliko n'ofiisa ananagira. I'm telling you what I saw. Nze mbagamba kye nalabye. Oh, no, I don't think so. Togenda kuddayo naffe ogenda tambuza bigere. Leave me out here. Leka naawe tosobola kundeka eno. Temundeka mabega nammwe. Wabula ne Jacks asobeddwa mayiti gyeri. Mayiti gye natadde wano. Yalaze wa kweri. Gwe boy mayiti wagitadde wa. Mayiti. Wakwese mayiti. Mayiti wagikweche gwe nkimanyi mayiti wagi. Ono naye agironya mu koloba. Soko mpe kalayita. N'akamusimba. N'ogwataba. Manya Luganda kyamukube vivi. Nikigubojja. So what went wrong? Kati kyekyankalanye. She make you mad? Yakunyiziza. You can tell me. Mbulira. What'd you do with the body? Kiki wamukoze mayiti wagitadde wanakulabye wamusse n'omukweka. She didn't want to be with you. Yabadde tayagala kubeera nawe buli omu yabadde akimanyi. The fuckers right that on her arm, you bastard. Nze nabadde sirina lukisa gezaako omulumi okugyako gwe. She was my wife. Yabadde mukazi wange. Days. Mukazi wo nga bamusatuza bbanja. Wasn't conventional. So we didn't meet at the prom. So what? Kale ne mwakuba tetwasikana ku prom party ne kitegeeza ki? Tokiri wala. Kikuba buro. You know I didn't have any reason to kill. Ukimanyi nabadde sina nsonga lwaki mutta. Did. Gwobadde olina ensonga lwaki olina omutta. But you were there, right? Wabaddewo. Maybe. Oba osanga. Ye nalowooza bambi ye yassa omukazi. Muli mu mutima. Kwe kujja asabe ku byentambula. Bino yezagala kakati. Where's the body? Mayiti wagitadde wa Nairobi. My ass. Kiss my ass. Hey. Gwe. You set me up. Wansetije up. Niki sajja gwe. You're setting me up. Gwe wansetije up. Nekiwako kasino kapu kakyo. Kwe kukwatagwataba. So was it love or just... Kati gwabadde mukwano. Wate onyumirwa byakola kikyuka. Good blowjob feels like love every time. Manyi bagamba kabulojjo bwakawuli kasira kaba kanyuma. Naye kisajja gwe. Sinikamanyi kyokka oli muntu mukulu. Nange tomanyira. Kikuba ejjinja ku mutwe. Okubira kyamayinja. Nja kukuba mawe. Kibadde ki? Kali bakoze kuba okuddeeka. I'm letting you out of my sight. Boy togenda kunva maaso. That's fine with me. Sikiinaako obuzibu. Nga batuula wano. Todduka. Where you going? Kati olagawa. Yayiwako TV. N'ateeka ekisumuluzo pembeni. Simu yavuga. Togikwata. Yeah? Aha. Waliwo ayogera. Who's it? Ani oyo? Tell my brother what you just told me. Gamba muganda wange by'oŋŋambye. Get the phone. Wuliriza ku ssimu lwaki ombuuza. Alo? Hello? Alo? Mr. Clayton, Mr. Clayton. what my wife saw the other night Mukazi wange agamba ekyo kyaluli. made me sick. Kiyaŋŋamba kyandwaza. Carrying that woman, Yaŋŋambye nti yalaba omuntu eyeetika mayiti n'agiyingiza munda. carrying her out. Kyokka ate omukumu era n'agifulumya ebweru. What it be? Manyi kyekitegeeza? $50,000. Kati mbasaba emitwalo 5 egya dola obutagamba polisi sirika. I don't want to be hard about it. 'Cause Nze saagala kubanga bamanya. I'd really like the money by morning or Njagala enkya ku makya mulete seto basikinge nagamba polisi. convenience. Bw'omuntu omu yeetika mayiti n'agiyingiza omulala n'agifulumya. What he said? Owulidde kyagambye? He said, Agambye one of us carried her body nti omu ku ffe yeetika mayiti n'agiyingiza munda. and one of us carried her out. Omu ku ffe n'agyetika paka bweru. I only carried her out. Nze namwetika kumufulumya kye kyokka. I mean, I couldn't remember. Kiba kitegeeza nabadde sijjukira. Gwe wamwetika omuyingiza. Kikyajja gwe. N'otangamba nti gwe wamutta. Kati kirina amakulu ani yamutta. Kubanga omusajja alaba nti muyingiza gwe ng'omufulumya.
ekyali mundawo. Don't worry now. You did the right thing calling me. Teweeraliikirira wakoze ekintu ekituufu kunkubira. Okay? Gwe buli kimu ngenda kitereeza owulidde. Now you gotta take care of me too. Naye naawe olina okakasa nti ondabirira. Listen to me, you asshole. Wuliriza gwe katofaali. You buried me in this shit and you're Gwe wantadde mu bwesabu n'ogenda bunzijamu. the money. Genda onoonye ssente. Go and pay that motel guy off. Tugenda tusasula ejjamu waka moteri aleme gamba poliisi. Shit's not happening. Siina kikumi kyonna. It's gone. Ssente zaaweddewo. I bought a house. Nagigulamu ennyumba. Half the house. Nazisasulako ennyumba. In Vegas for Freddie and me. Nali ngenda gigulira Freddy nange mu Vegas. Nasasulako ennyumba. Sinaadde ekikumi. Bought a house? Wagula ennyumba. Come on, Egypt. Nange. To do with a fucking house. Kale ennyumba wagigulira ki? Hey, you gotta get that money. Ogenda noonya ssente ze $2,500 ejja $. Kati ontuga butuzi. Lindako. Ndabika nfunye pulaani. This is what we do. Kye tugenda okukola kikino. We go to where you hit her body. Tugende gye wakwese mayiti. Once and for all. Tugijjeyo. Where nobody can find it. Tugiziike baleme gizuula. Kigwe ani anaatula ate bw'anaatulopa banajjawo mayiti. Ni musiru gwe. Kiki? I never moved her body. Mayiti saagigyewo. Nagiresewo we nabadde ngitadde. Huh? Egiki? What you want to me? Lwaki wannimbye? Itugwe. You ate my ear. Walidde okutu kwange. Wife, you framed me. Nota mukazi ono flaminga. You're mad at me for lying? Kati onyiikitula okubanga nakulimbye. Basiranye. Tibamanya ani yagyewo mayiti. Jesus, what kind of sicko would take it there? Yesu Kristo. Mutumbavu kyayinza okubba mayiti. Nga bakakkana kati balowooje nga babulaazo. Mwana, onsekudde alina yitwe. Daba kichwa yange. No, you really hurt my head. Wansekudde alina yitwe yonna ejja akasaayi. Uli bulaazo kika kigwe. This motel guy down while you go to... Oh, I know. Genda onoonye ssente tusasule ono gayi wa motero. Beg him. Ngenda kusaba red. Children if you have to. Tosaba red ne bwe kiba kyetagisa kuta famire y'Egypt ofune ssente ezo. Gali siyendabirwamu. Kakati bulazo kano wandikatutte munange. Kwata embwasi. Seetaaga mundu. Talking about serious stuff here, you know? Njogera ku kitwa kiri kya kyakacajja bwe kagana kabandule bullet. You don't have to shoot him unless you absolutely have to. Oli ye muto kyokka ono ye mukulu. Kati bamugambye agenda asika ne Reds. Ngeri gye yali akolera Reds amusabe ku busente basasule gayi wa motel. Asabe $5,000. Kati agenda okujja ng'omugaga abalansinga bitabo. Julia yali manager we. The midnight oil, as they say. Story ki. Unbelievable. I was just about to come see you. Mbutuufu kyo tekikkirizika mbadde naatera okujja okulabako. Bigenda bitya ndi fine. Maybe come back. Ndowooza nja kudda oluvannyuma engeri gy'oli busy mu bitabo. I mean, this adding, subtracting shit that you do is hard. Wano kiraga nti omulimu gw'okola musufu. I don't pay you enough. Nikyabika bika kikusasula sente gimala. Z'osasula gimala. I can wait. Nja kudda. Togenda jangu. Jangu. Mugaga abadde abalansinga bitabo bya bizinesi ono bulijjo z'amanaginga. Tuula wano, tuula. Tofaayo kakana. Ng'amutuuza. I'm in kind of a fix, you know? Mani nsiranye. I was gonna say about borrowing some money, maybe. Bade njagala ku ssente. Ssente ozaagaza ki? Omuggo ku mutwe. You can fuck with my book. Kuba tuluuza ogenda fuckinga ne ssente zange. Neme kumanya. Buli nnyo n'abalansinga ebitabo kumba amubba. Kakati. I
want it all back. Njagala sente zange zonna boy. Your fucking legs anyway, but you... Ngenda kumenya amagulu naye ate tekigana kunoonya sente zange gye ziri. See, I've never... Njagala sente zange. Oh, come on! Njagala sente zange zonna z'obadde obba bulijjo. Leka nawe bosi. Bosi sente zazituta. Nze sifaayo. Mu bulazo we yazibye. Bw'aba yazikubyeko genda ozibba ozikomyewo. Kubanja emitwalo 3 boy sente zange kubanja emitwalo 3 z'obadde obba mu bizinesi. Nze ngambadde nnyina sente nandizikuwadde. Tonkyankalanya. I don't care about nze sifa ku ngeri ki gy'ogenda funamu sente zange. Tell it to that cunt alien. Njagala sente zange. Bizinesi yange yonna bulijjo ogibba. My mother's dead. Right, well, I guess you shit out of luck. Boy. Just let me... Bino sibyagala sebo ready. Hey, don't move! Tosyeguka ready. Don't move! Tosyeguka tobako gyodda. Nigomanyira. Hey, Red! Ready. Bye! Ready yanyiga naye nakwateko bunajjayo olutu. Drop the gun! Sule mundu ready. Gobosoko sule yo. Put mine out first. Nze yasoso jijjayo. And Sam, you're fired. You are fired. Kyamu kuba ebyasi nga tekitunudde nayo. Shit! Buno busawo. Bakataala. God, shit! Kati nzise omuntu. Tufudde. Kimukubye ebyasi nga tekitunudde nayo. It's 46,000, you fucking idiot. Manje emitwalo 46 si mitwalo 3 gyokka tomanyi na kubala. Daba nono ofisha. Beni something. You got here fast. Ngo yangu ye. By morning. That's right, I guess I did. Would you like a cup of tea? Wandiyagala ofuna kakaawa. No. Bano be basabye nkwesa wiki. So, where's your brother? Parking the car? Bulazo aliruda wa parking motoka. Ajja aleta sente. He'll be along. Talwayo. Yeah. Chichi. Just, I don't want no trouble. Nze saagala bizibu. Relax, okay? Nange saagala bizibu kakkana. Nzikakkana. You relax. Nina we kakkana. Nze kiki. Kale agenda okuzza amaaso waliwo kye yalengera. Sokolino. Kiki ky'olabye ate? Where are you going? Ate olaga weeyo. Kati walengerera kannekera ekikano nakyake yali ayambadde kagamba ke baamuwa nga bali mu Las Vegas. Kyokka teyakamuziika nako. Look. Dabayo. This wasn't such a good idea. Ha! Ali luddawa. What's going on here? Kiki ekigenda mu maaso wano? Munayita onzitula musajja. Son of a bitch. Uganda kwa malaya. Fuck off! Kube mumi. Where is she? Ali luddawa. Ali luddawa. Jakisi. Jakisi bambi. Agenda okuzza amaaso kwe kulengera nakyalo. Wuuli nze tontuga. Yuli. I'm really tired of the motel business. There's no future in it, Nze nabadde njagala kasente. Sente motel terimu future. Nakyala yajja wali. Boy alinga alengedde omuzimu. Kiryoke baby. Don't worry. Totya. I know it was Sam who killed me. Manyi Saamu ye yanzise. Bwe koogera bino yazirika buzirisi. Yakimanya muzimu. Onoono seefu ebulemi okugula. Kyokka sente bulijjo yaziteekamu mu seefu combination agimanyi. Yirwa kiki kuba ku byasi. Nga yeesika. Ayagala kugula kashefu. Kuba ekisooka ne kigwa ebbali. Ekyokuna kyaddira muddire ku mukono. Mama nyawo. Kale wedde ekimulemye kuggulawo. Dinako. Agenda okuzza amaaso nga weggula. Omutete gwonna guli muno.
nakyala kyava asokazamu nekeresye. Jax, zukuka. Wangi. Kiri okay baby. Freddy. Kyokka Freddy banange. Get it. Sikitegeera. someone found me at the side of the Muntu omu yanshikana ku mabbali w'ekkubo. saved my life. Ye yantaasa obulamu. Kaakati. I saw. Nakulaba ng'oli mufu bakkuba ekyasi. She's bleeding. Omukazi avamu omusaayi banaye. Wai kiri okay. Sam's a lousy shot. Even that Wano Samu we yankuba ekyasi. We wati. bullet went in there Kyayitamu wano and out there. ne kiggukiramu emabega. Doctor says I was lucky. Omusawo n'aŋŋamba nti nali wa mukisa. There's no such thing as luck. Naye nze ekimanyi ku sya Katonda teriyo kintu kiyitibwa mukisa eba ntuuko. Right? Oli bulungi. You must be. Uteekeddwa. I mean, I've never felt like Nze siwulirangako nga whatever that word is. simanyi na kye nnyinza kugamba. Happy. Siwulirangako ssanyu. Jax, Jax, I need you to tell me exactly. Jax njagala ombulire ddala ki ekyatuukawo. No, exactly. Simanyi ddala kyatuukawo. Nazirika. Anything. Sina kye nzijukira. Or Nakulaba ku makya I killed you. ne ndowooza nakutta. Why would you want to kill me? Kati lwaki oba oyagala okunzita? What did I ever do to you? Ki kye mba nakola okunzita? Right now. Ne kadda waggulu. Now, Ravine, bleeding to death. Waayi leka ujjavaamu omusaayi paka kufa. Omukwano. My heart, Jax. Njagala okimenye wammenya omutima Jaaka. I was scared. Mbutuufu nali ntidde. Fucked up. Nze nalabira ddala nga ndi fucked up nga simanyi kyakola okugjako okuziika. Baby. I've already forgiven you. Nsonyiwako ono nakusonyiye edda. Tolina kweraliikirira. Boyi mufo ky'okutwala omuntu mu ddwaliro ye yaziika muziika olw'okutya. Ate takolagana bintu bya ddwaliro. Kati onaagenda okudda. Unayitibwa Joseph ng'afaane Redi ali ku ttaka. Where you going? Kati olagawa. I got a fucking hole in my stomach. Ngenda kufuna byakulya. You want something to eat? Olina kye weetaaga okulya. Something to eat? Kyonna kyonna. Tofaayo leeta. Can't get her out of the blind. Well, Danny, what kind of Daba nno ali ku stake out. Atandise n'okusumagira. sleep at night? Kati agenda okuzza amaaso n'alingira nakyala. Motoka yona etuuka butuusi. Ayina kakafe ke ennaku zino watuukira kadayina. Era bwe yatuukira butereevu. Kyasino kyamukutte. N'asooka abikabikawo. Bibino ebyokulya ndeese. Leka mbeeko kye nkubuuza. Are you? Aha. No. Are you okay? Oli okay? Can I ask you something? Kubuuzayo ekibuuzo. Shoot. Genda mu maaso. Okay. Kale. If you had, Tugambe nga killed two people, ng'ossa abantu babiri. murdered them, Ng'obatidde abafudde. and in the process it got Kati mu process eyo ey'okubatta grand, n'ofunamu emitwalo 10. close to like 98. Kwegamba emitwalo 10 gyennyini ejja $. Yes. Ah, And a stranger kati omugwira was blackmailing you. ng'ayagala ku blackmailinga. Would you give him a big chunk of that? Osobola okugezaako muwa ku ssente z'okoleredde ez'okutta abantu. You are weird. Naye musajja gw'oli mupangulukufu. No. Timuwa nze. The bastard of Red Sand. Yeah. Timuwa bwemba ggwe. Ye. Could you bring me one of those donuts too? Njagala osooka ondeetere ku budonati buli. Ngenda kuleetera. Mbutuufu sigenda kuwa mutumbaavu ono ssente. And I'm a regular. You think I could use your phone? Kali engeri gye nzijjajja wano buli kaseera lwaki tompa nenkozesa ku ssimu yo. Yeah, but Okay. don't make a habit of it, okay? Naye togufuula omuze nti buli kaseera oyagala okukozesa essimu yaffe. Hotel, $21.95. That includes a 21.95 help you. nkuteerako ne TV. Kuyambe ntya? Muteeke ku ssimu. Yeah. Aha.
It's about time. Ndowooza ke kaseera. Sente ozifunye. Good. Kirungi. Azifunye. So come on. Kati jangu nazo. That's great. So we'll see you soon, right? Kati ndowooza tugenda kulaba mbwangu ddala. Where I put it? I made him say it my way. And Sam. Sam. The key. N'ekisumuluzo. On top of everything, he says I owe him $30. Jamaa agamba nti amanjayo $30 ez'ekisumuluzo. Twakireseeka. The fish dish. Mu kifishi dish ekisumuluzo bwe twakitadde. Kumbe Joseph akiguddeko. But I'm not at home. Naye ate sirika. Kati yagenda okuzza amaaso okwekkaanya. Bw'alengerera ka Freddy. Maama. Sokoleke. Guno si muzimu. Daba nno. Shit. Buno busa bwennyini. The machine forgot to put sugar in my coffee. Neerabidde oteeka sukaali. Lindako. This is weird. Kino kyewuunyisa. You scream like you just saw a ghost. Owoganye ng'alabye omuzimu. Saw a ghost. Nze yandibadde awogana kuba nze ndabye omuzimu. Emizimu gy'ennaku gino gyekanga. I was there. Nakutta. You fucker, you. Niigwe oli faka gwe bulaazo. Kill us all? Kati ogera tutta ffenna. Come on, Sam. Saamu nawe leka. Back. Is that money? Mwe mutandike. Come on, we can all get out of here. Tusobola ova wano ffenna. Mwe mugende. You know, Omanyi? how does something like this happen to me? Kino ekintu kyantuseeko kitya. Long. Akaseera kano konna. Me. Mu butuufu ne sisobola kirowooza nti. Body was missing. Mbu mayiti. Yabadde misinga lwa nsonga. It's because you weren't dead. Lwa nsonga nakyate wafwa. Njakukukuba ekya kitongwirako eddalu. Gotta keep my head here. Nyina okuumira wano omutwe gwange. You know, I gotta do something right! Nyina okukola ekintu ekimu nga kiri mu butuufu olwaleero. You know, Jax, Omanyi Jackson? you gotta be nice when you come home to visit, you know? Olina okubeera omulungi buli lwokwate kubeeko okukyala. Daba nno naze kuwulira. This is Kelly Baker flying high over I-65 near Bakersfield. Buleti yavuga. Joseph bamukubye. Bono ku ssaabiro. Ono yatambalira mwambalizi. Olutalo. Buleti yavuga. Mwe. Banaye. I'm a police officer. Baleete mutya ndi officer. Jax. Jackson mundu gisule. Gireete wano. Freddy. Leeta embwashi. Agenda okebera sebo omutete guli wano mitwalo 10 gya $. Gwedda wano. You drop that gun, Gwe mundu gisule Jackson nga sinaba kusekula. N'agisula. You mind stepping outside, please? Mwe mufulume ebweru muwulidde. All right. Kirungi. I don't think I can go through with this. Sisuubira nti nsobola okugenda maaso ne kino. You called me. Wankubidde essimu ng'onneetaaga. Turning back now. Kakati nonna kya Freddy yakubira ofiisa ajje. Kyabika waliwo kye yali abalako. Babiri bana bombiriri. Freddy ate nange. You tried to bury me, Jack. Wagezezzaako okunziika Jackson bannange. Onoonsonyiwa. If you're gonna kill someone, Bw'obanga waakutta muntu, you gotta kill him. okakasanga nti omuttidde ddala. Ono ate baamutugira bulaazo we maaso. Muzaatu talina maanyi gasituka. Ku ficha sebo bulaazo kaamutuga bambi. Kisajja kyattu ne kikata. Kikajjeewo. Mukazi wattu yakwatamu ebibye. Kino ky'ofiisa kyabadde kibala mwefunira. Yakigera kisobodde jjukira okuva emisana gonna obwedda kirobye. Najjawo bulungi buli kamu. Kisumuluzo. Kyokka kifumbo kino kyolaba. Yakireka kifuluuta. Ate ekyapoyeseza.
yena jatandika ave wano. I could really get in a lot of trouble for this. Okimanyi nti sobola okugwambuzibwa olwa kino. I'm not supposed to let you in here. Siteekeddwa gezaako okuleeta eno okugirayo bintu bya mugagga. Well, Ah, I won't tell if you don't tell. sijja gamba muntu yenna senga tobaako g'ogamba. Kwata katiipu kaako. Thanks. Weebale. Okay, what is your name again? Erinnya lyo gwani? Listen to me, Lloyd, okay? I'm trying to help you. Ngezaako okuyamba. There, I saw everything. Kate Nabaddewo, kill his brother. nalabye nga Listen, I gotta go. Jacksi yasse muganda we, okujjako ofiisa yasse muganda wa Jacksi. Ofiisa ayitibwa Ben. Nakyala afunye ssente mitwalo 10. N'agenda akwateko batandika obulamu bwe. Muŋŋamba mutya mbu ssente zange baagibbye. What the fuck are you gonna do? Kati ngenda kukola ki? Look anyway. Antu zinoonya. But all my money's fucking. Ssente zange baagibbye. Kati pata naawe yajja. Lloyd. Lloyd. Oh, Eh. jeez. There's nothing wrong with my wife. Kazi mukazi wange tafunye buzibu. Wife's fine, Ben. Mukazi we alyoka ebbeere. Well, pissed at you, Okujjako munyiivu gy'oli. Freddie. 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 She had some very interesting. Fred alina ge yatugambye amawulire essebu. She stole all my fucking money. Yabbye ssente zange. This guy. Nabojjamu ono. Hey, tell this fuck. Mubuulire ono faka. Akolera nzi. Stole every last fucking cent. Wama mugambe nti banzibye. Come on, eh? Mugambe nti banzibye buli 10. Look, Dabayo. Lloyd. Okay, we're cops. We got. Kale tuli basirikale. Yeah. Mumukwate asiri wala. Hey, if we don't look out for each other, you know, who will, man? Let me ask you something. Leka nkubuze ekibuuzo gwe. Why are you such a fucking wit? Lwaki oli mutumbaavu nnyo bw'otyo? Eh? Hey! Naye yakimubuuza kati naye akimubuuziza. Hey, listen. Bw'atyo yakwatibwa ekkubo n'atwalibwa. Nga bagamba nti oluvannyuma lw'emyezi emitonotono. Musaatu mu kkomera gye yali yateebwa. But after all that, Kubuzeeyo ekibuuzo. this is the right woman for you. Okakasa nti oto omukazi gw'ogenda okusikanayo omukazi gw'olina okuba naye. Nkimanyi. Maybe. Oba osanga Roodi yafuna na mukadde amutwako paka mu Vegas. Ajja asobola okusikana kannakyala gye kali. Baamusibayo emyezi mitono. Akimanyi kateekwa kuba kakwata ekkubo okujja eno mu Vegas kubanga kalina ekirooto kyako ky'okubeerako akazinyi mu Vegas. Hey, Why? how do you know for sure she's... Okakasa otya nti kagenda kubeera wano wozze? She's here. Waali nze kakasa waali. Appreciate it. Nsiimye nnyo okuba nga ondeesi. N'ekirala with you? zino sente zo zitwale. $5 for a bottle. Nedda. It's a gift. Kino kirabo. Nedda sigazi. Olina famire ey'okulabirira muzeeyi. They don't look so worried. Lwaki weeraliikira totunanga eyeeraliikiridde nti ngenda funa obuzibu? Kankulage. I got a letter from him not too long ago. Yampandikirako ebbaluwa akaseera k'emabega. Dear Jax. Sebo Jackson. Bullshit. Maybe nothing does happen. Bino biyinza okuba bya busa tewali kitukawo lwa nsonga. Great. Naye ndi bulungi. My dream. Tandise okuba mu kirooto kyange. So fuck you anyways. So fuck you anyways. I hate to say this, son, but Sandi kigambye mutabani. exactly like a love letter. Naye ebbanka luwa mu butuufu teringa laavuleeta. You gotta read between the lines. Manyi bagamba nti olina okusoma wakati w'ennyiriri bw'osobola okujja amakulu. Kyaba asibula na mukadde. Najja asika ne nakyala gy'ali. N'agambye ekiyani livu ag'obuzaale. Maguja Ssebo yaddamu n'agifuna. Teekayo gw'ataaba. Mukazi wattu bulijjo ekimu ku birooto byegezaako kubeera bano bashoggalozi. Waliwo abagagga aba buli kkala. Roodi yajja yekkaanye. N'asooka atambuza amaaso alabe. Genda okugira ati n'akalengera. Kino bulijjo Ssebo kye kaagala. Era kamaze ne kakituukiriza. Kashoggaalo. Yatula nga takikkiriza.
manyi sebo mbangu omukwano gosobola okusikana naye nga togufunye mu bumpimpi oba mu ngeri ntono nga gubadde gwakutobera naye nga ate gwe mukwano mutufu gw'olina okuba nago. Sula bulungi Freddy kagenda okulengera kagatuukisa ku Jacks. Ki Freddy? What took you so fucking long? What took you so fucking wrong? Kigaki ekikulisizaayo? Ye Cameron Diaz twamulabako wa What Happens in Vegas kuzanyidde enkuyanja yakakubirawo kesi babano wabula ne kabaka n'akasemberyo kaggala nabagamba VJ Junior nga bulijjo ku Rakis Digital Studios ku Majesty Plaza Level 3 Cup number 21 obushikanawo kanagambe simu eri 0774 546245 King Sports Bet Uganda Limited nga bulijjo nabo bakuteekamu ensimbi mukama abankumire tajjango kwanalaba kadda musigala ng'otudde mweraba.